Ensibuko y'obutonde bw'omuntu sikusamira. Ensibuko y'obutonde bw'omuntu si mizimu. Emizimu tagitonda nga kitonde kyonna. Emisamba tagitonda nga kitonde kyonna. Lubaale talinayo kitonde kyonna mu nsoredde naye kitonde. Omuntu yasookera ddala Allah gwe yasookerako okutonda yali Adamu alayhi salaam. Adamu alayhi salaam yali nabbi. Yali musiraamu. Waveyo mukulisayo atugambe nti yali mukulisitaayo. Waveyo mu adventi atugambe nti yali mu adventi. Non-protestant naye ajja atugambe nti Adamu yali mu-protestant. Kino kitegeeza nti ffenna ensibuko yaffe twava mu musiraamu. Abalokole tukomewo eka. Jjajja waffe nna yali musiraamu. Gwevayo tugambe nti yali mulokole. Kati gwe musiraamu nywera, gwe wazeeyo ku nnono. Era bw'obanga weeyanjula, Buganda bakiyita kutambula mungu omuganda. Nze Muhammad Muyanja, mutabani wa Kaketo Sulaimani, muzzukulu wa jangu ng'otambula ng'omuganda, jjajja wa Adamu tomwerabiranga. Bw'okoma kuba omanyi. Kati Adamu ate tumuleka nti awo wonna basigadde sibamanyi. Gwe nzijukirako oyo yasookera ddala. Ndi muzzukulu wa Adamu. Eyeebaseewa tetumanyi. Lwaki jjajjaffe oyo tumufiisa? Wallahi buli lw'omwanjula, buli lw'omwogerako kitegeeza kuva mu byakusamira byonna. Jjajja we Adamu yali musamize. Yayina essabu. Yakolagana nga buterevu n'omutonzi we. Kati va ku bajjajja ababulira abali wakati kati awo abava ku mulamwa baveeko oddeyo ku nsibuko. Twali basiraamu okuvira ddala ku jjajjaffe Adamu alayhi salaamu. Byajja bitawanira wakati kati awo. Be byatawanako tubaleke. Tuddeyo tuzuukuse enzikiriza ya jjajjaffe Adamu alayhi salaamu eyokukkiririza mu mutonzi we.